abeetaaga obujjanjabi obw'enjawulo mu ddwaliro ly'emulaga epya erijjanjaba mu nzijjanjaba enjawulo baakusigala nga bakwata mu nsawo zaabwe okufuna obujjanjabi olw'ensimbi entono eziweebwa eddwaliro eryo. Ssenkulu w'eddwaliro ly'emulaga Dr. Byarugaba Bateera n'ategeeza bannamawulire nti ku nsimbi obuwumbi 10 bwe beetaaga okugula eddagala gavumenti yabawaako obuwumbi 8 zokka. Agambye nti mu kiseera kino gavumenti eddwaliro eryo eriwa obuwumbi 9 naye nga ku nsimbi ezo bajjako obuwumbi 29 okusasula omusaala gw'abakozi. Dr. Bateera n'agambye nti newankubadde eddwaliro lino lya gavumenti ng'abantu bandisasulidde bujjanjabi naye bakyali wala nnyo n'okukituukako kubanga mu sweta gye balongooseza balina ebirwadde eby'amaanyi ebikozesebwa bigula buwanana ne mu kifo gye bajjanjabira abalwadde abayi ekiyite ICU eddagala libakozesa ligula busanga. Obwoze Mulago okujanjabwa obujanjabi bwa mirongo ebiri Mulago tulina ensimbi ezetugura ddagala n'ebirala byetukozesa okujanjaba abalwadde. Ezi ensimbi zino zirimu National Medical Stores buli omu amanyi nti tulina $8.7 billion kati zino ensimbi zigura kibaita essential medicines na essential supplies ni oruusi omubrada ajye Mulago nga yeetaaga nti EVV ba repressing bajemu basaliko ebimu batasukiri batekako ebyuma kati osanga matiriyo yeeyo gy'okukozesa titugirina. So specialized medicines and specialized essential supplies tituzirina vanga budget yafe ntono nyo naba gameti budget jetu wagara billion 10 Agami ntolwe mbele yo abalwadde abayi bebateeka mu ICU wesanga nti buli lunaku babajjako ensimbi eziri wakati wa kadaka muno obukadde obubiri okusinzira ku lwadde obabumuluma. Tuina deficit ya billion 9 n'ebitundu ebirala kadwa twetu tusobola kubeera nti bwobweze Mulago tibuli kimu tukirina tokulaba oluusi nga tusindika omuntu kigendo kigule okirete wakikuteekemu nga hip replacement joint eyo tusobola kugigura ku National Medical Stores tusobola kugigura tejituwe kubanga eri expensive nyo kwesanga omurwadde omu yeetaga nge miliyoni za abiri ku murwadde omu tikiba kyangu amaraga ga ICU nga bwe mbagambye Ssente ezetwetaaga tituzifuna. Bino Dr. Bateera n'abyogedde ayanjula olukiiko oluggya olw'eddwaliro eryo olutuulako bammemba 13 lwakulirwa Dr. Edward Kanyesije ng'onono y'akulira ebbanga lyo ly'abasawo mu Uganda Christian University e Mukono abalala ye musuubuzi Patrick Bitature, Dr. Henry Mwebesa akulira ebyobujjanjabi mu Minisitule y'ebyobulamu, Dr. Philippa Musoke omusawo w'abaana n'abalala bwe batyo. Omukulu agambye nti baali basuubiza nti mu kiseera kino eddwaliro linaaba lisobola okulongoosa abalina ebirwadde ebikambwe okendeeza ku muwendo gw'abo abaddukira emitala w'amayanja okufunayo obujjanjabi naye olugendo nti lukyali luwanvu nnyo okukituukako kubanga n'eddwaliro likyazimbibwa buzimbibwa. Omulimu gw'okuzimba n'okuddaabiriza eddwaliro eryo gwatandikibwako mu 2014 gwakwasibwa kampuni enzimbi ya Rocco Construction era gwalina kugwa mu mwaka 2016 wabula kampuni eyo n'ejeefunamu ebizibu by'ensimbi. Kyokka Patrick Bitature agambye nti ebizibu bino tebiri Mulago yokka naye embeera bw'etyo bw'eri mirimu egisinga obungi olw'ekizibu ekyajjawo mu nsi yonna ekya COVID-19 kyokka alina essuubi nti bijja kunogerwa eddagala kano ke bataddewo olukiiko olujjuddeko abakugu mu bisaawe eby'enjawulo. Abantu ab'Ettima balumbye omusiri gw'ennyaanya ogw'omuntu abadde yeekolera Bokeza yiika y'ennyaanya namba ku kyalo Kibonzi mu ggombolola y'e Nabigasa mu disitulikiti y'Ekyotera. Omusasi waffe Ssozzo Kimpirwazi kagatuwe. Omusomesa Abdukalimu Segawa nga wa ku kyalo Kibonzi mu kitundu eky'Ebbeterimu mu ggombolola y'e Nabigasa yeyakwata ensimbi ze oluvannyuma lw'okuggala amasomero mu muggalo ogwakabeerawo n'asalawo ensimbi zino okuziteeka mu kulima bwe yali mayiika nnamba ey'ennyaanya kyokka abatamanya ŋŋamba baamugeze alinako w'alaze ne baziteekera omuliro zonna ne ziteta ne ziggwawo. Musomesa Abdukalimu ategeezezza CBS nti omusiri guno abadde yaguteekamu kumpi obukadde obukunuukiriza mu 5 ng'era abadde asuubira nti agenda kunoga mu mwezi ogw'ekkumi olwo alyoke yeefunire ku nnusu kyokka kimubuuseeko bw'asanze nga zonna muyonga. Nasubira okugungulamu gw'ekkumi naye gwonna gusaanyeeyo.
Polisi ye Betelehemu ng'eri wamu n'eyekyotera ng'ekulembeddwamu omukwanaganyi wa polisi n'omuntu wa bulijjo afande asimwe Muteera batuuseeko ku musiri gw'ennyaanya guno era ne bennyamira nnyo n'okwebuuza effubitizi n'effujjo eri bannayuganda olw'ekikolwa ekyakoleddwa bwe kiti. Afande Muteera agambye tibagenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga bakwata abo bonna abateebereza okuba nga beenyigidde mu kikolwa kino. Kwa CBS FM, Radio y'obujajja, nze Soise Chimpi Lwazi wanekyotera. Ekitongole ekikulira eby'eddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority kyennyamivu olwa Paalamenti okulima okuyisa etteeka erifuga eby'emmere eyitibwa Food and Safety Bill, kigambye nti kino nno kigootanya entambuza y'emirimu gyakyo. Bino byogeddwa Ssente wa boodi y'ekitongole kino Dr. Medard Bitekyerezo mu nsisinkano n'akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku by'obulamu mu kulambula emirimu gy'ekitongole kino egy'enjawulo. Dr. Bitekyerezo agambye nti singa etteeka ku mmere liyisibwa kyakubanguyiza emirimu gyabwe gamba ng'okwata abantu ababba eddagala lya gavumenti n'ebirala. Tosobola kukola etteeka nga NDA wabula Paalamenti y'erikola ebakitwala wa pulezidenti n'alisayiningako erifuuka etteeka nga lifeene mu kabineeti. So we are trying to show MPs tubale tubalaga ebintu bye tukola naye twabasajenti challenge yaffe gye tuyina. Etteeka lye tugendako kaakati terituyambye nnyo okukwata bana abantu ababba eddagala lya gavumenti ne balitunza ate nga gavumenti neereeta eddagala omuntu n'alikwata yona n'alitwala n'omusanga yabase nayo mu buliri era yali mu kiceni n'omutwala mu kooti wali n'amugamba ntikusibye omwaka gumu ate nga abantu beyadinayinza okufuna eddagala lino abaafudde bangi. Ono era akyomedde nnyo abasawo b'ekinnansi abakola eddagala nga tebalina bukugu bwonna ku nsonga z'ebyobulamu. Abaka ba Paalamenti Dr. Fiv Michael Mebayiga, Yusuf Nsibambi nabo balazze obwennyamivu olw'emirimu ku ddagala olw'erimu ku ddagala eritatuukana na mutindo eriri katale ka Uganda ne basaba bakulu mu kitongole kya National Drug Authority okukola ku nsonga eyo. Gayingira mu katale gayingira gatya tulina amadagala mangi nnyo agagambibwa nti gakoleddwa wano mu Uganda abateekwa okugakolako quality control QC bebaba National Drug Authority era bye bateekwa okuyamba abantu okubakuuma nga balamu ne bwe banga bakozesezza amadagala agali ku katale. N'olwekyo kino ekitongole ekikulu nnyo mu bujjanjabi bwa Uganda. Tumanyi bulungi nnyo pharmaceutical companies ezivudde mu mawanga agatali gamu era nga gagamba galina certificates mu mawanga agatali gamu era nga bugasobola okukola eddagala eddungi erisobola okukozesebwa ne mujja ne mulisanga aidha nga terikola bwe liba nga liyambye okukola likola bitundu ataano ku buli kikumi. Abaisilamu mutwali ya Bukoto Central mu disitulikiti y'Obuisilamu y'e Masaka ne Kalungu balonze obukulembeze obuggya ng'ekigendererwa kya kutumbula busiraamu mu kitundu. Etwali ya Bukoto Central libadde limaze bbanga kumpi lya myaka 20 nga teririna bukulembeze bwetengeredde era kino kiziganyiza nnyo emirimu gy'obusiraamu mu kitundu. Okulonda obukulembeze obuggya kwabadde ku ssomero lya Kirimya Islamic kwakubiriziddwa omukulu w'ettwale eryo Sheikh Umar Nampaji Kasujja era Ssente w'ettwale lino yalondeddwa ye Rubwa Omar. Omumyuka we ye Abdul Rashid Mayanja, omuwanika ye Haji Swaibu Nsunju, omuwandiisi w'ettwale lino Imam Hassan Mayinja, songa omuteesiteesi w'emikolo Imam Dawud Alubega amyukibwa omukulu w'ettwale lino. Akulira ettwale lya Bukoto Central Sheikh Umar Nampaji Kasujja ategeeza nti basazeewo kulonda abakulembeze oluvannyuma lw'ebbanga eddene ennyo nga tewaliwo obukulembeze ne kireetawo muwantu mu nzirukanya y'emirimu. Abalondeddwa beeyamye okuteekawo enjawulo n'okutumbula ekitiibwa ky'obusiraamu mu ttwale eryo. Nze Imam Hassan Mayinja owekyesiiga, imamu w'omuzikiti gwe Lwemedde Masjid Jamia Bokoto Central ng'ettwale okumala emyaka 20 teribadde na bukulembeze bonna. Naye oluvannyuma lw'okulondebwa kwa Sheikh Huzairu Kiruta Wasajja yalonda omukulu w'ettwale Sheikh Umar Nampaji ate naye n'ateekawo obukulembeze bwagenda okutambuza nabo emirimu. Ffe ng'abakulembeze abalondeddwa tweyama okutumbula obusiraamu bwa Bokoto Central ate awamu n'okusitula embeera z'abasiraamu n'okwongera okusitula obusiraamu n'okubutunda. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama nga kilabu za liigi abinywera eza Uganda Premier League zeteekera sizoni ejja eya 2022-2023
Club ya KCCA yongedde amaanyi mu kugula abazannyi abajja okwenyweza bwe kansi z'omuzannyi Mato Rogers okuva mu club ya Proline ey'omukibinja kya FIFA Big League. Mato Rogers atadde omukono okundagano ya myaka 4 ng'akyangira KCCA ndiba era ono azannyiddeyo club z'abaana okuli eyalweza Maroons ne Proline. Ono nawezesa omuwendo gw'abazannyi 8 KCCA bye yaakagula okwenyweza okuli Brian Majwega, Brian Kayanja, Emmanuel Waswa, Geoffrey Waswa, Yasa Mgerwa, Usama Arafat ne Innocent Esimu Wafula. Mungeri yemu club ya Vipers eguzo mkwasu wa goal Jack Komakechi wa timu ye Gwangi ya bazanyi abatasusa miaka 12 ya Uganda Hippos kundagano ya miaka 5. Oni mzanyi ya so kugulwa Vipers mkatari kano ila ajide mtisina nga Vipers ya kau kana nomkwasu wa goal Bashir Sekaja. Fufwa ya kakasa Dante Ligia vinyweda Uganda Premier League season ya egenda kutandika nge nakusu mwezi 15 omwezi ogwe 10. Amawuliro okuva ebweruwe gwanga. Okuva ke Botswana, Minister Mbezi w'ebyobulamu amateeka ge yeekolera ag'okwetangira ekirwadde ki COVID-19 gamukutte era gye biggweredde mukama we pulezidenti amuyimiriza ku mulimu. Ministeno Sethomo Lela Siswe agudde mu katego bw'atuuzizza olukiiko lw'ekika ewaabwe gye bamuzaala batese ku by'okwabya olumbe lwa muganda waabwe n'okukola ebijja so nga ate minisita ebyobulamu ye kennyini gy'akulembera yawera enkuŋŋaana ez'engeri eyo mu kiseera kino nga bakyabbinkana n'ekirwadde. Munnamawulire wa Pulezidenti Mokwesi Masisi agambye nti kikuba ensonyi okulaba nti minisita eyayisa amateeka ate yagamenye era mukama we asazeewo bamuyimirize. E Botswana etteeka lya lumadda tewakyali nkuŋŋaana zikkirizibwa okuggyako entuula za kabineeti, entuula za paalamenti, entuula z'akakiiko k'eggwanga akalwanyisa COVID-19 mpozzi n'okuziika wabula ng'abantu abaziika balina kuba ba lubatu. Mu ggwanga lya mateeka g'okwekuuma COVID-19 gavumenti yabwe efubye okugakuuma butiribiri era we tuwogerera ekirwadde ekyakatta abantu 12,261 era kyakakwata abantu abakunukkiriza 116. Bannaffe agessaawa zino geego mwebalokera naffe.